Kwaniriza nate ku Ugandan kitchen. Lero tugenda kubeera nga tufumba chai w'ekisubi bw'otyo nga bulaba. Bagenda kubeera nga spiced, aina health benefits nyingi nnyo, awunya bulungi, awoomera ddala. So nkusaba subscribing oba tonaba kuba nga subscribing, like nga sharing and leave a comment. So spices ezetusookeddeko tuyinamu star anise bw'atyo nga bw'abeera abeeramu star. Tuyinamu cloves, tuyinamu ekikoola kya budalasini, tuyinamu omuti gwa budalasini, tuyinamu cardamom, ne tubeeramu n'ekisubi bw'otyo nga olaba. Spices zino ezimu era tuzze nga tuzikozesa mu recipes ez'enjawulo, nzize mba nnyonnyola benefits zaazo, nzize nga mbalaga nti tusobola ddala n'okubeera nga tuzikozesa mu byokunywa ebirala, mu muceere, mu kufumba emmere ebisigadde, byonna recipes zonna kweziri wano. Tuyinamu n'entangawuzi bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba ng'omaze okubeera ng'ogyozaako n'obeera nga ogicrushinga bulungi. Oluvannyuma obeera ng'ofuna entamu n'obeera ng'ogattamu amazzi bulungi nnyo okusinziira ku caayi gw'ogenda okubeera ng'ofumba, n'ogattamu spices ezo zonna nga bw'olabye bwe tuzoogedde awo bwe nzilistinze, then nembeera nga nfuna lemon grass oba ekisubi, nembeera nga nkinyiganyiga nga bwe nabalaze nti okubeera nga kijjayo senti eyo, okubeera ng'omuntu osobola okuba ng'okiwunyiriza bulungi nnyo kirekemu eyo aroma yaakyo, mbeera nga nkikurashinga mu ngalo zange, oluvannyuma nembeera nga nkigattamu. Beera ng'ofumba paka nga buli kimu kyonna kyeseze bulungi nnyo, omakinga sure nti nno ofumbira ku muliro omutonotono, but also akabiseera akawerako osobole okubeera ng'ezo zonna spices zisobola okubeera nga kyayo yapikinga spices ezo zonna z'oba otaddemu. Oluvannyuma ngenda maaso nembeera nga muno ngattamu entangawuzi, making sure nti okozesa entangawuzi gy'onya. Bw'oba oli muntu ayagala entangawuzi nga nka then kiba kitegeeza ogenda kuteekamu nnyingi, era naawe ataginywa beera nga ogireka. Genda maaso obikeko, but lekawo room omukka we gubeera nga guyitira oba like steam, kikusobozese okubeera nga ate kyayi otajja kubimba beere ng'ayiika all over because entangawuzi ebimba neeyiika. Genda maaso beere ng'ofumba okumala eddakiika nga 3 paka nga n'entangawuzi eyo nayo yemixinze bulungi nnyo ne caayi bulungi nnyo, asobole okuvaayo nga li flavorful. Oluvannyuma beera nga osengejja oteeke either mu teapot oba mu flask and you are good to go. So bw'otyo nga bw'olaba asobola okubeera nga caayi n'omusaavinga ng'osweeteninze ne sukaali oba ne omubisi, oba okubeera nga just omunywerawo bw'atyo nga bw'ali. Caayi ono awunya bulungi but also ayina health benefits ezibeera nga zidda eri obulamu bwo from the spices ze tukozesezza. Nti because tukozesezza spices ez'enjawulo zina anti-inflammatory ne antioxidant properties ezibeera ddala nga zituyamba mu digestion, ezibeera nga ziyamba mu kuboostinga the immune system, eziyamba mu brain functioning. So ebeerera ddala nga tonywa bunywi caayi awooma n'awunya bulungi but also ng'oyina emigaso gy'ofunamu. So I hope you like the video. Subscribe, like and share. Don't forget to click on the bell to turn on your notification obeere notified buli lwe mbeera nga postinze video empya. Until next time, thanks for watching.